ansino kukuma butonde bwensi wano mu Buganda Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'atongoza enkola eno era nga kino kikolebwa buli mwaka Bannabugerere olunaku olwaleero Bakoze Bulungibwansi ssaako n'okusimba ekibira ky'emiti ku ssomero lya Nazigo Demonstration School Bano batandikidde mu kuyonja akabuga ke Nazigo nga bakulembeddwa mu ekitwa Daniel Kitaze akwanaganya emirimu gya Bulungibwansi n'okukuma obutonde bw'ensi mu ofiisi y'ebettaka e Mmengo era ng'onakiikiridde Minisita omubeezi w'ebyobulimi n'obwegassi Oweekitiibwa Hajji Hamis Kakomo. Bano beegattiddwa akamasomero ag'enjawulo okuva mu disitulikiti eno mu kukola Bulungibwansi ono era olumaliriza ne boolekera essomero lya Nazigo Demonstration School nga lino lyatandikibwawo Obwakabaka bwa Buganda. Wano omugenyi omukulu watongolezza ekibira kya Ssaabasajja Kabaka eky'emiti ekisimbiddwa. Obwakabaka busoosowaza nnyo okusimba emiti, emiti gyaffe eminansi oba ginnansangwa kubanga tugirinako obukwate bungi okusinga emiti emigwira. Abamu ku batuuze n'abakulembeze b'ekitundu abeetabye ku Bulungibwansi ono boogedde ku nkola ya Bulungibwansi nga bayiro ennungi eri egenda okuzza eggwanga engulu. Tunaatema emiti ekitoo ky'ennyamanda tetujja kufuna nkuba n'ennimiro tetujja kufuna bibala. Bulungibwansi eyambako ku mirimu egimu egiremesebbwa oba egiremereddwa gavumenti okola kati nga obufo obugenda ku luzzi okugogola enzizi okulongoosa bbowa ezimu ezaatuweebwa bannakyewa. Mugerere James Sempiga mu kwogera kwategeezezza nti Bulungibwansi takoma mu kulima makubo gokka wabula yayamba nnyo abantu abaasookawo mu ngeri y'ebyokwerinda. Bajjajja baffe abataalina polisi abataalina magye n'abebyokwerinda security yalinga emu ku Bulungibwansi yasosowazibwa kuva abalumbiddwa baakubanga enduulu engoma agwanga mu kyeza Buganga era abantu ne bakuŋŋaana ne balwanyisa omulabe yenna yalinga ngazze okubalwanyisa. Ono agamba nti singa babeera Munteekateeka ya buli mwaka okugula biogas olwo abantu balekera okutema emiti kijja kuyambako okukuuma obutonde bw'ensi. Amaka agalira kaabuyonjo nabala tumiza nago gayambibwe okukendeeza ku biyamba biogas okulabanga buli maka agasobola okubeera mu biogas nga bannaffe Tanzania Oweekitiibwa Daniel Kitaze okuva mu ofiisi y'ebettaka e Mmengo nga yabadde omugenyi omukulu asabye abakulembeze okwenyigira mu mirimu nga gino egyawamu okusobola okukuuma ekitiibwa kya Buganda. Obuvunaanyizibwa buleme kubeera nga bwa bbugubugu buno olw'okuba tunoonya ebiseera bituuse eby'okufuna obuvunaanyizibwa tugende mu bantu tubagambe kino tubasuubize n'ebitaliyo tukole Bulungibwansi. Ono agamba nti Bulungibwansi yayambanga nnyo abantu okulima emmere olw'okuba baakoleranga wamu. Ebiseera ebyo eby'obusuubuzi byali tebinnaba kubeerawo nnyo naye ekikulu kulaba nti buli maka galina emmere ekola ki egamala era mwe mwava n'enteekateeka eya buli maka okubeera n'omusiri gwani gwa Kabaka. Sulaiman Sebugwao ne Rogers Sekabira BBS Terefaina gy'otobadde. Bwetwe yongerayo ateye district kadhi we wakiso Sheikh Elias Chigozi alabudda.